This is a serious problem. Eyo ye mbeera nga bweri mu ggwanga la Liberia mu kabuga akamanyikiddwa nga Totota kakano kesudde kilomita 13 okuva mu kibuga ekikulu Muliro. Omukazi w'olubuto y'omu ku bafudde nga n'abalala. This is a serious problem. A very serious problem. Some people will die. Okusinziira ku b'ebyokwerinda mu ggwanga lino abantu abasoba mu 83 be baddusiddwa mu malwaliro ag'enjawulo okufuna obujjanjabi. Dr. Katangono musawo ajjanjabira mu ddwaliro ekkulu mu kibuga kya Muliro ategeezezza nti ekiviiriddeko tanka eno okubwatuka tekinnategeerekeka. Obutambi obukwatiddwa bulaga nti waliwo abaana abato ababadde beebulungudde mu kitundu kino mu kiseera nga tanka emaze okubwatuka. Pulezidenti w'eggwanga lya Liberia George Weah aweereza obubaka bwe obusaasira abafiiriddwako abantu baabwe wamu n'abo kyafuna obujjanjabi mu ddwaliro. George Weah asuubizza okukwasizaako abasawo ng'abawa ebimu ku byuma ebikozesebwa mu maka g'omukulembeze w'eggwanga mu kujjanjaba n'okuwa obuyambi abalala basobole okutaasa obulamu bw'abo abakoseddwa.